Kwako omuwendo otamula naffe ekiro kya leero ku mawulire Agataliikonfuufu nkukulisayo gyonna gy'obadde ng'oyiiya akasente nkakasa tebitambudde bubi naye biba bitambudde bubi olunaku olw'enkya Katonda oba oli awo anaakugulirawo nze Shafa Bakatamali ne munange Nebo mulungi mangi ge tulina katufune ebikulu bye matudde nago mu bujjuvu ebikulu mu Agataliikonfuufu nga biwagiddwa Obvious Distillers basangibwa enajjana nkumbi opposite Shell Cars. Taste the greatness. So ours spready, taste it and love it. Prestige margarine. Prestige margarine. Prestige margarine is good for everyone. When you eat it, it makes your body grow strong and healthy. So always spread it, taste it and love it. Prestige margarine. Every activity, okujimaliriza, you need a refreshment. Find Kitutu drink in a shop or supermarket near you. For more information, tukubireko. Kitutu. Omuwanika w'ekibiina asobeddwa Omuliro gw'okezza enju nga tannatwala ssente mu Banka. Abasiraamu bagobye imaamu ne bamulumiriza oyagala kutunda ttaka lya muzikiti gwaffe. Bakuyateeka ababaddewo banyamizibwe nga bwe tulindako atubanatuwa imaamu. Ekirombe kizisa abasima mayinja ne kitta Babiri. Omu abadde yakamalawo ennaku 3. Babadde bazze kunoonya ku muwogo. Amyuka President yeewozezzaako ku Eby'amabaati, Minisita Kitutu yasuze mu kaduukulu. So the call would come first, then when you say that's fine, then you say, but make a requisition. Agekyo kyali tugatandikidde Kawala omuwanika w'ekibiina ali mu kattu oluvannyuma lwa ssente ze babadde bamuteresa bwe zijjiridde mu muliro nga tannaba kuzitwala mu Banka. Omuliro guno gwokezza amayumba agawerako ng'ensimbi zibadde zisoba mu bukadde 10. Abatuuze b'e Kawala mu Central Zone mu division e Lubaga basanze akaseera akazibu okutaakiriza ennyumba ezikutte omuli ezaapangisa ng'abasulako bagenze ku mulimu. Labye mukka gufumutuka mu nnyumba. Kuba nasubuga abadde agenda kunaaba azadduka tatuuse na mukingo n'angamba ennyumba ejjajja omwana wange ewa Nasimbe wajja. Obunafu bwe buvuddemu okusaanuuka kati kapeti ne zikwata omuliro ne gukwatira ddala. Kuno kwe kubadde niyo omuwanika w'ekibiina ku kyalo Maria Nansimbi era sinziza abakyalisi ba mukadde 10 zonna zisirise. Omukazi obutafuna yadde ekintu n'ekibi byonna okugira mu nnyumba. Nesala ndo tumayi wagenda kusula. Ebintu byo byonna biweddewo abaana tebasigaza kantu ssente za looni. Mubaddemu ne ssente za renti gyankolerako. Bano bategeezanga obuzibu obwedda buva ku masannyalaze agavaako nga begaddako. Agalikiako amasannyalaze obwedda gavaako. Kituyisira ddala bubi. Transforma bazitikka nnyo ne ziba nga zifuna obuzibu. Ovaako nti amasannyalaze gavaako wano, gavaako wali. Kyekiviirako obuzibu wawa. Nansimbi ategeezeza mu kiseera kino asigalidde nga talina wadde ekintu nga n'essente z'abatuuze zabadde ateeka tamanyi wakuzijja kuba yazirese mu nnyumba asobole okukomawo azitwale mu Banka. Engoye zayambadde zasigaze zesigaza n'abaana uniform zibasigaza. Wasabidde abazirese bonna gye bali okumuyamba bamukwasise kasobola okuza ebimu ku bintu bye nga n'essente z'abatuuze zasirese abamu ku bakulembeze b'ekitundu okuli Bulani twasitise enkungu ya Ahmed Kijambo beemulugunyiza ku masannyalaze agavaavaako ne basaba ekikwatako okubadduukirira. Sanko olumeme ng'edduukirira naye nsaba olwaleero kubanga mmanyi amawulire bagalaba bajje badduukirire omukyalo ono babeeko kye bakwata tumanyi nabo batugasa. Ssentebe w'ekitundu George Mbabali yeebazizza poliisi y'omu kitundu okwanga okukubira ab'ekitongole ky'omuliro abayambyeko newankubadde batuuse ebintu biweddewo. Kawala police station bambi banguye okutuuka mu kifo naye olw'okuba nti nabo bali tebalina byakukozesa bakubidde fire brigade nawe tubeebaza okutuuka newandibadde nti basanze emaali yonna emaze okusaanawo naye beebala okuba nti bazze kubanga naffe ekkubo mwe bayita tulimanyi. Abatuuze basazeewo okuyisaamu akabbo okusondera munnaabwe ku ssente afuna engoye ne ssente z'okupangisa loogi mwanaasula. Yeetaaga ensimbi bannanga abooluganda. Okubira omulanga abawumeme bo kiseera kibakola ku service ku masannyalaze gaabwe kuleka okujja okubanja obubanja abantu bakulengera ku service ku masannyalaze gaabwe. Josephine Lunaku yakusakidde eggulu eno ku Lwabukere TV.
kale ebyo nga tubitadde ebbali bo abasiraamu ku Masjid Salam Entinda bagobye imamu waabwe nga bamulumiriza okwenyigira mu vulugu ku ttaka okutudde omuzikiti guno era bakimussaako nti ono ayisaamu abakulembeze banne amaaso nga tayagala kukolagana nabo bulungi. Abasiraamu ku Masjid Salam Entinda nga bakulembeddwa mu ssente w'olukiiko olufuzi lwotayisa bafumudde abadde imamu omuzikiti guno Sheikh Yusuf Gogwa mu balwa gye basomedde abasiraamu abadde muzikiti bategeeza nga bwe badde tebasobola kumiikiriza mize saako n'okwekuba n'okwagala okutunda ettaka okulya omuzikiti. Yali yaguze bulungi naye bw'atwala eri n'amala n'agamba nti tenaguze nga ndaba tekikola ki nekimmala n'akomawo n'agula desimolozi endala mwenda. Tumugamba nti baguze empewo. Bongeddeko nti bamaze dde okuwandikira disitikaze abamu amannyamala bwe babalonda imaamu. Omwami oyo yajja n'abeera nga ayisaamu akakiiko amaaso n'abeera nga atukuma naye neffe ne tubeera bagumiikiriza era miitingi ezaddako imaamu ne tumugamba omuntu oyo alina obuzibu yakosa abasiraamu kubanga abasiraamu balina obwennyamivu nti yatunda ki yimbo yaabwe. Basomye ekiwandiiko ekimuguba ne balonda imaamu ow'ekiseera. Akati olwokutaano olwayise omwami oyo Agataliikonfuufu n'ayimirira n'agamba nti eno masjidi wano weeri ng'oggyeko wano omulaba wano erisiwayo nitoyo zirisiwa. Imaamu alondeddwa ekiseera ye Sheikh Ismail Kasoha layanjuddwa eri abasiraamu. Kiba nga kitazeewo bakeyateeka ababaddewo banyamizibwe nga bwe tulindako atuba n'atuwa imaamu ono alitalimu kakiiko kekamutaddewo ngakko alabe bigenda mu maaso. Ensonga za Dr. Kasoha okubeera nga yeyalondeddwa lwakubanga nti mu nsonga za wano azimanyi nnyo. Bagamba n'ekifo kirudde nga kiriko okusika omugwa olw'abannakigonyiza baagala okutwala ettaka ly'omuzikiti. Tundako limbu ate yo omwera omuzikiti mumuwa mutya ate omwagaanyi okubeera ng'alina n'emimba namwe muli banafunya abagaya aye nakugamba wano wakolako tukasiwamu ate okukikolerawo otya ate. Namala Zulayika memba ku lukiiko lwa General Assembly mu kugenda kwekokodde imaamu agobeddwa engeri gy'azaabayisaamu. Tasobola kukola kintu nga tamanyi kigenda gatta basiraamu ekibaawula kyakola ki kyayogera oba kyakola kyova olaba bw'omuwabulamu ensonga yonna akulinda n'akuteeka mu gundi n'akuteeka ku muzindaalo n'atandika okugwetekako. Naye Allah ayagala omuyirawo omubiri ennyumba ze zibeerewo mubeerewo edoyirawo Allah omubiri ennyumba ze zibeerewo ne sadaka y'omugenzi kuba yawaayo ennyumba ye nawe gyaba naye afunemu. Ebyo kooti yeyina okisolozinga so si muntu kinoomu kijangosa nje wano watuwe wano ettaka tebigendanga bino wabweru. Lutayisa nga yasomye ekiwandiiko kye nategeeza nti baali bamugobadda mu kifo kino olwaweereza amannya eri bakama baabo ate ne babaddiza omuntu y'omu. Bakadde baffe abatukulembera mu ddiini muno baleme kuddira bantu batukosa kubaddira ate batuteekamu nga tubaagala kuba batuviirako obuvuyo mu masinzizo gaffe muzikiti gyaffe muno. Ye Imaamu Gogwa atuukiddwa ku ssimu ategeeza bw'ati ku nsonga eno. Weda siriiwo era nzijabuzi sirina kyonyinza kuzoogerako saawa zino. Ronald Kasasa yakusakidde eggulu eno lwabukedde TV. Kali ate bo abatuuze ku kyalo Maggwe budde mu Kyengera Town Council baguddemu ekikanga abantu babiri bwe babutikiddwa ekirombe mu babadde bagenze okusima amayinja. Omu ku bano abadde yakamala ennaku zokka 3 ku kyalo. Ababotekeddwa ekirombe ne bafa kuliko watu ine dola emyaka 18 nga abadde mutuzi w'Ekasenge ne Francis Nsoli nga tunungu w'Esolote nga abadde yakamala ennaku 3 zokka mu kitundu ekyo. Bano bali basima amayinja mu kirombe kimanyiddwa nga Bison Stone Kwaro. Ennaku nnyingi nyo zakeredde mu ntiisa emikwano gyaffe babiri ekiseera kino tuli mu bbajjayo naye mu ssaawa ng'emu tujja kuba tubatuusizza ku lukalu. Kino kikozesa abantu nga 300 n'okusobamu era nga bava ku byalo eby'enjawulo Ekasenge bava e Nakirama Kimbejja Naggalabi
ne nakasozi James Kibirige ssentebe Magwa ategeeza ntofunya muligana agendako asukiddemu nabira okugenda mu kifo kino wabula abalwadde bafudde dda nga bw'omanyi embeera ndowooza abadde bazze kunoonya ku muwogo embeera eno bwe bakwatidde bwetyo ono asira abantu abakolera mu birombe okwegendereza ennyo naddala mu biseera bino ebyenkuba kuba bya bulabe nnyo aboteze boogedde ku kianga kino ne basaba abakulembeze ne gavumenti okusikiramu ku mbeera y'ebirombe embi mu bitundu ebyenjawulo kuba bwana tebasitukidde mu bangi bakyafiira obulamu bwabwe kira okusosonkera ebintu bino nga bayingira mu ngeri kubanga ekintu bagenda okukisonkora ne bayingira mu mbuku eyo ne baleka ekintu ekiriwa wansi ne babeera wansi eri ne beekweka kubanga ekintu kyangu nnyo okujja kibabumbikira kirombe kyo kibi kyetaaga kuziika naye ate bwe kiziikibwa abantu bagenda kuba tebalina mirimu ebyokwerinda ku kyalo Stephen Bageya asabye gavumenti okwongera mu manyi pulojekiti zaayo ez'okwekulakulanya muli emyoga n'endala kisobozesa abantu okukola emirimu egitali gya bulabe eri obulamu bwabwe bajja kugulawo abasomesa emisomo babasomesa bye basoma tebabitegeera naye nga baagala obuyambi ne ssente z'emyoga tebatuukako wansi basobole okufuna enkulaakulana ku kitundu kuba abantu baali badde nga tebafa mu mayinja nga munyonyi olwokwedde guli eyo abantu baali bakonkola ssente z'emyoga babateze bakoze beteesaga okulaba nga bajja emirambo y'abannaabwe olwo beegatiddwako abasirikale b'ekitongole ekizikiza omuliro okusale bagijjeeyo ne kitwalibwa mu ggwanika emulago okwongera okwekebejjibwa ennyambye otya omwogezi wa poliisi mu kampala emyan Patrick Onyango ayogedde kabenyeka n'asaba abantu abakola mu birombe okubyewala mu biseera by'enkuba mu biseera bino by'enkuba mwewala ebirombe ebyo kusooka muyimirize emirimu mulinde nga at least nge omusana gwaka Nuliat Namagembe yakusakidde guleno ku Lwawokere TV mawulire nga nnakunywa ate omumyuka wa President Major Jessica Alupo akakasizza akakiiko ka Parliament akalondoola ensonga z'obwa President nga bwe kirabika okuba nga waliwo ekkobaane ery'okubaswaza mu kubulankanya amabaati ag'Ekaramoja. Ye minisita w'ensonga z'Ekaramoja n'olwaleero asuze mu kaduukulu ka poliisi akakira road. Omumyuka wa President retired Major Jessica Alupo akakasiza akakiiko ka Palamenti akalondoola ensonga z'obwa Pulezidenti nti kirabika okuba nga waliwo ekkobaane mu kubulankanya amabaati agalina okugenda e Karamoja nga gano gali gabalirirwamu obuwumbi 39 kubanga ate amabaati omutwalo gumu mu 1400 gali mu sitoowa wansi wa Ministry y'ebigwa bitalaze. Alupo gwe basanze mu ofiisi ye atandise n'okunnyonnyola ababaka ensonga y'okugaba amabaati gano gye yava era ng'ensisinkano eno yalimu ne President bwe yali alambula ebitundu bino ng'agamba nti bano baali bayitiriza okutingana ng'ayagala balekerawo empisa yaabwe ey'okutambula n'okulumbagana bazimbe amayumba ag'amabaati n'okuweebwa embuzi balunde. Ensonga yayitamu era ensimbi bwe zaayisibwa Parliament, Minisita wa Karamoja Margaret Kitutu n'ajja mu ofiisi ye n'amutegeeza nga bw'agenda okugaba ebintu bino era n'amuwa olukusa agende mu maaso. The Minister of Karamoja Affairs herself came to this office, and the purpose of her coming to this office was to brief me on the progress so far made by the Prime Minister's office in procuring those iron sheets for the Karachuna, the goats for the Karachuna, and also the food. In her brief, she told me that she already has around 14,000 iron sheets. Agamba nti yalabirawo ng'omuyambi we amukubira nga amutegeeza nga bw'afunye essimu okuva mu ministry ye Karamoja ng'emugamba balondemu amaka 5 agali mu mbeera embi ageetaaga okuyambibwa kye yagaana. The issue of iron sheets was in every newspaper, in every social media group, in every discussion in the villages. And apparently there was already a directive by His Excellency the President for the CID to take over the investigations. Oluvannyuma yakkiriza era nti amabaati nga waakugawa ebitongole bya gavumenti okuli amalwaliro, amasomero n'amasinzizo ky'agamba teyamanya nti gaali ge Karamoja. Because we have 14,000 iron sheets of disaster in the store, but the 12,000 of the Karachuna are not there. Logically, anyone would think that all these phone calls they were ringing to people, leaders at different levels, I'm told even LC5 chairman,
they should have consumed these 14,000 iron sheets. Alupo era agamba nti weetaaga okubaawo enkola ennambulukufu ku bintu ebigabibwa eri baminisita n'ababaka nga biva mu ofiisi ya Ssaabaminisita. A way which is harmonious enough to give the impression that there is a system, systemic, in a systemic way. Mu kusooka akakiiko kasisinkanye omumyuka wa Ssaabaminisita owookusatu Hajjatiisanga Rukiya Nakadaama ng'ono naye yakkiriza nti ddala yafuna amabaati gano. Chairperson, I cannot say that I will buy because I did not take to roof my house. I took iron sheets to government institutions. Now buying means that it is me Nakadaama to roof a school. It is now that is personal. Agambye nti tajja kugagula kugazaayo kubanga gaasereka essomero n'ebifo ebirala eby'olukale so si kuzimba kizimbe kya bwannannyini. I gave to St. John Secondary School, that is in Buwaya, Kasutaime Sub-Center, that is a Catholic church, Bokasero Health Center too, the staff quarters. Ssentebe w'akakiiko kano Jessica Babiko n'ababaka baliko bwe basabye bano balungamye. We gave us time to look at the documentations to first ascertain the number of the iron sheets which we strongly believe should be in our stores before going to verifying them. Ye Minisita Kitutu akyali ku poliisi ya Kira gye yatwaliddwa okukola statement bwe yagaanye okuwaayo olukalala lwabo abaafuna ku mabaati gano. Obed Lutale ne Rachel Nakasi be bakusakidde eggulire lino. Kale mu palamenti nga tuvuddeyo tugenze Entebbe ettaka erikaanirwa ebisaabaga Katabi lifuuse kasobeza famire y'omugenzi Nyambiru nayo bwevuddeyo n'erumiriza mulirwana waabwe okwagala okubayisa kulitalaba. Bano bagamba neiba waabwe ayagala kwezza ekibanja kyabwe kiwezaako yiika 15 nga kuno kuliko n'ebijja. Famire y'omugenzi Juma Nyambiro ebusaabaga Katabi ku luguudo lw'Entebbe mu disitulikiti y'e Wakiso era ajjanidde pulezidenti okubayamba abatakuluze ku mulirwana waabwe Sheila Kotino gwe balumiriza okubabbako ekibanja kya yiika 15 mu lukojjokojjo. Pulezidenti Museveni aveeyo ekitabo ekyo neerewe muzze simanti leo tugenda sula mu nju ennyumba yino enekuoneddwa ennyondo amadisa gonna bagaasizza. Gavumenti etuyambe tusobole ofuna obwenkanya kuba ettaka lino nannyini waalyo bwe tuzituwulira si ekira. Olwalo Richard omukuba mu likoba Christopher Ogonda eyali mutabani wa Nyambirwa agamba nti kitaabwe obulwadde bwe baamuyinga baamutwala mu kyalo gye yafiira kyokka baagenda okudda ng'amayumba gaabwe gagooneddwa. N'amatooke ku ekibanja kino kyonna kyaliko emmere eva kuli eri paka eri wansi baleeta ku tractor bagisenda yonna nga bagiyiwa eri mu lusaalu wansi eri. Abazzukulu abalala nabo bagamba nti bakulidde ku ttaka lino nga kati beewuunya engeri Kotino gye yatandika okubagobaganya so nga yabasangako. Tufuna obwenkanya kiwulidde kubanga batuutaba batusangawo sigamba nti tebatusangawo sigamba nti ffe twabasangawo basanga bakadde baffe balamu. Era bagamba nti abakuba n'ekibooko n'okuzibira abatuuze oluzzi nga baze beekubira enduulu mu woofiisi ez'enjawulo naye tebayambiddwa. Okukuba abantu kituufu kubanga eri oluzzi yalusiba ekkubo n'alikola ki n'aliggala eriyitayo wansi naye nga kyeyakola kyamaanyi nnyo okusiba oluzzi lw'ekyalo kwe tukulidde. Abataka okuli Bogeresa ne Nabukeera Nuru bakakasizza nti baakula balaba bajjajja b'abaana bano era nti ku kibanja ekikayanirwa kuliko n'abaaziikibwako. Nga wano weewaabwe we tuzannyira kuba ne tugenda ku luzzi ne tujja ne tuli ebibala nga abazadde weebali. Oyo omukyotala ali waggulu wali tebaamuguza nga weewawe naye nga newaabano n'abayisaamu amaaso n'amanya kakati banaamenyamumenya naye nga balina ekibanja kyabwe kati wawa ttaka nsimayo. Ssentebe Kirungi Deborah annyonnyodde ku bwannannyini bw'ettaka lino. Naye nga nze nkimanyi nti abaana abo baaliyo bakadde baabwe baabeerayo bazaale baayo era balinayo n'ekibanja okutwaliza. Ye John Bunkeddeko alina ekyapa okuli ekibanja kino naye akakasiza nga bw'amanyi abantu bano. Mugenzi gyefuna abantu mu biseera bino biseera ebitandise
myaka y'ebitano. Omubaka wa pulezidenti ow'ekitundu kino agamba nti ensonga z'abaana okutiisibwatiisibwa n'effujjo erikolebwa yabitegeerako. Ffe tetusobola kukkiriza omuntu n'omuntu olina ekyawo. Wasanga abaana bazaaliddwawo, abazadde baabwe babaziisaawo, n'amala ennyumba yaabwe yabaddewo, kotino n'ajja n'agimenyawo, n'ateekako tractor n'ejjako n'emmere yaabwe, n'ateekako n'ekotagaadi. Kotino gwe balumiriza nga 12 omwezi oguwedde, naye yalaajanira President Museveni okumutaasa ku bagamba nti baagala okumusuuza ettaka kuwamaze emyaka egisoba mu 40. Nannyini lye yatuguza mwami Erirule. Yali tulambuza lyonna n'agamba ettaka lirino ndibakwasiza, sirina musenze yenna. Era muliraba liri mu bbanga, temuli muntu yenna. Awo wonna wonna we mulaba kyali kibira kyereere. Peace Navuga yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV. Kale n'ensonga z'ettaka eryo tugenda kusooka tuwummulemu naye kansooke nywe ku lwendo lw'amazzi olwa Crystal Water. Tuvaawo. Linda nemino Agataliikonfuufu. Batitosoka nompa emanga tona genda. Kenyonta esuse kodia. Abasoga myuse n'enkalamateri wanenyula. Yonyambe ompe okuhema. Pleada asimbiddwa mu kaguli lwakonoona ebigoma by'omugagga. Yogera n'eddembe. Wefunire MTN Freedom Bundles ezitaliiko kkomo. Nyiga star emu noti. A business is just as good as its customers. It's just as successful as its customers. This week, as a company, we have decided to say thank you to all our customers, to all our partners, to all our sponsors, you, the readers of our papers, the people who watch our television stations, the listeners into our radios, and those of you who have given us all manner of business. As we celebrate 37 years, we would like to thank all our advertisers, readers, listeners, viewers of Vision Group platforms. It's you who have kept us in business and prospered us up to this level. Tubebaza mnonga kutuhereza esente zanyu kutwikiririzamu n'okuguma nimutusupportinga. Mbwenu twenda kubasiima kandi twenda kubamanyisa ngu itwe twehiireyo okuguma nitubaheereza aha mutindo gwa haiguru munonga. Mwe mutufudde kye tuli, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ebbanga lyonna lye tumaze nga tuweereza singa sigabadde maanyi gammwe twandibadde obuulyawo twaggalawo dda. Mwebale nnyo okwagira ebivvulu, okusoma amawulire, okuwuliza radio, TV zaffe. Mwongere okusupportinga muteekahwaho. Katonda were Babiri sirewo mwanyala nabi. Afoyo kudogma mwami pacho. And we commit to always provide value. Thank you. Thank you. I just want to say happy Customer Appreciation Week to all of you. Lunaku lwakuna tukwaniriza mu programu ekyenkya kale nno bannaffe abakristu n'abakrisaayo lubeera lwakuna olutukuvu anti tusemberedde okulya Easter oba amazuukira ga Mukama waffe Yesu Kristo. Mulimu evuddeko poliisi okukwata omuyindi alimpa yayimba olusuku lwa sementi okulaze ngeri Donald Trump yasasebudde omulamuzi nga yakafuluma kkooti. Omuzadde alina omwezi wa P6 ne P7 bamuteereddemu weekly exercises ezimuyamba okutandika okweteekera ebigezo ebyakamalirizo. Mumbuuzi omubala gw'abeddira empindi guvuga nti omubala gw'ekika ky'empindi mu kiseera kino guvuga nti sambe gotto, sambe gotto, sambe gotto, kamyuka asambalirye ne kabaka asambalirye. Naye ng'omubala ogwo
okugutuukako kaakano nga bwe guli kyali kirina ebyafaayo kubanga mu kusooka edda buli ssiga lyalina omubala gwalyo. Olunaku olw'enkya linditira ebirala ebikwata ku kika kino. Nkukulisaayo nnyo mukumulamu tukomenda ekintu kyaffe ekyokuba ekyamawulire. Agataliikonfuufu nga kiguddwa n'omuwandiisi w'enkalakkalira mu minisitule ey'ebyobulamu atabuse bw'atuuse kayunga ku ddwaliro lya gavumenti eryakasaasaanyizibwako obuwumbi 3 n'okusoba nga waliwo abakaanira ettaka kweritudde. Agambye nti abakaana babbi bennyini abawagirwa abakulu mu gavumenti abanoonya enjawulo nga yeebuuza gye babadde ebbanga lyonna ng'eddwaliro lino terina kutuusibwa ku sseeryo. Omuwandiisi w'enkalakkalira mu minisitule y'ebyobulamu Dr. Diana Atwine olunaku alumazeeko ng'alambula eddwaliro lya Kayunga Regional Referral Hospital okulaba engeri abasawo gye bakolamu emirimu n'okutongoza enteekateeka etuumiddwa Test and Treat Laboratory Initiative eruubirira okutumbula enkola ey'okusooka okukebera obulwadde nga tebunnajjanjabibwa. Bw'avudde ku woodi gy'alambudde ekitanda ku kitanda alambudde eddwaliro mu bisenge omukolerwa emirimu era n'abasiima. Ssentebe wa NRM Kayunga Moses Kalisa Kalangwa amuloopedde nga bwe waliwo abantu abaatwalira minisitule ekyapa okutudde eddwaliro lino nga kya kicupuli era n'amusaba abinoonyerezeeko. Eddwaliro bwe liri wano bagamba nti waliwo omugenzi kalya waliwo waliwo abakatuliki mbwe abalinawo ekyapa. Leero gavumenti babireete weetegereza ebintu ebyo nti waliwo ebifo 4 biri empty tebirimu ababikolamu. Ebyo nabyo bireeta challenge. Tatwina asimbye Nakakongo nti abakayanira ettaka ly'eddwaliro baagala kubba gavumenti kye atasobola kukkiriza kubanga eddwaliro libaddewo emyaka egisukka 50. Eddwaliro lino limaze emyaka 5. Baclaimant gye baava ate okutandika okuclaiminga eddwaliro ne bagamba balina ebyapa balina etwebuuza fe balina ekyapa mwe mubaddewa emyaka 5. Kalangwa asimye President Museveni ne gavumenti olw'eddwaliro lino ng'agamba nti edda lyalimu obugayaavu wabula kati bugenze buggwawo. Abasawo gye buvuddeko emabega baali mu ddwaliro muno bujja ku Sande nga tebabeerawo. Naye ennaku zino bigenze birongookamu. Ensasula zino zaakuva mu nsawo yange ng'ate eddwaliro bweriri ebyo ebintu tubyogera nga bali wano. Nze olwakubadde nga tunoonya obululu naye twagala ebintu biveeyo bulungi. Sawulo w'okulira yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV. Ate bo abakozi ba gavumenti ez'ebitundu basabiddwa okuweereza n'obwesimbu kubanga bankizo mu kutuusa obuweereza bwa gavumenti eri abantu. Ssaabaminisita Robinah Nabbanja binabyogeredde Kyankwanzi bw'abadde asisinkanye bassentebe ba gavumenti ez'ebitundu okuva mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo mu kutendekebwa kwe bamazeemu kati wiiki nnamba. Ssaabaminisita Robinah Nabbanja akuutidde abakulembeze ba gavumenti ez'ebitundu okuweereza eggwanga lyabwe n'omutima gumu nga bagoberera ebiruubirirwa 4 ebya NRM. Abyogedde asisinkanye bassentebe ba LC ey'okutaano bammeeya b'ebibuga ne munisipaali abamaze wiiki ennamba nga batendekebwa Kyankwanzi abajjukiza nti bakola omulimu gwa nkizo mukakasa nti pulogulaamu za gavumenti zissibwa mu nkola n'okutuusa obuweereza ku bantu. Okubanyonyola nti abantu baffe babagambe buli muntu singa yeenyigira mu kulaakulana ey'eggwanga lino kubanga twesanga nga abavubuka abamu tebannabakkira balekedde abakadde be balima. So bano bachairman balabira ddala nga bagenda kutuyambako okulaba nga abantu baffe bonna benyigira mu nkulaakulana naddala ssaawa zino gavumenti betuwadde ssente eza PDM. Era basomoozezza okubeera ekyokulabirako okwewala ebikemo byonna ebirimu mu mirimu gyaffe ebisobola okubasuula ng'obukenuzi. Minisita wa gavumenti ez'ebitundu Raphael Magezi yennyamidde olw'embeera embi abakozi ba gavumenti ez'ebitundu mwe bakolera kyokka n'abagumya nti baakuzigonjoola. Nsuubira nti enkya bajja kwaniriza owekitiibwa pulezidenti era boogere naye ku nsonga ezibaluma. Ebimu tujja kubikolako
Minisita omubeezi owa gavumenti ez'ebitundu Victoria Businje Lusoke asabye IGG okuba n'ekyakola okulwanyisa obuli bw'enguzi mu gavumenti z'ebitundu. Right Honourable Prime Ministers, the culprits are rejoicing in the districts and in the cities, rejoicing openly that nothing can happen to them. I'm ready to ask the IGG when she comes. Abeetabye mu musomo guno basiimye abateesiteesi nti gujjidde mu kiseera ekituufu bwe babadde basinga okugwetaagira. I want to appreciate the organizers and appeal to all Ugandans that whenever you have an opportunity to come to Kyankwanzi, move very fast because you cannot leave the Kyankwanzi the way you came. Akulira ettendekero lino Brigadier General Charles Kisembo agamba nti emisomo gino giyubirira okuleeta enkyukakyuka mu bakulembeze. To do this, we are focusing on providing an enabling environment in the areas of human resource and supportive infrastructure development. Olunaku lw'enkya President Museveni lwagenda okusinkanira ayogereko n'abakulembeze bano nga bamaliriza okubangulibwa kwe bamazeemu wiiki ennamba. Bino bibeereddewo ng'abakulembeze n'abatuuze e Bunyoro basanyukidde okusalawo kwa President Museveni ne kabinenti okutuuma ekisaawe ky'Ennyonyi ekiri mu kuzimbibwa Hoima erinnya lye yali omukama wa Bunyoro Kabaleega Ky'owookubiri. Kabaleega tulina kumuteeka mu butuuzi kumuonaringa nk'omuntu waitu mukama waitu ayabaire w'amaanyi muno kandi akwijukwa omu bantu bono mu nsi yoona abokwala mu bitabo bya history abo ebintu ebyembalizeho ebyakoze. Ono yeegatiddwa ku RDC w'ekikuba Mulantu Musiime ne Donanto Kasigasi abasimye President Museveni olw'okusalawo kwe yakoze. Alowanka batwale sikurugo mahanga gaheru nubatonze kutoleze ibale eryo Kabaleega likaijalita batunge origin yalyo bamanye bingi soki ikaze Bunyoro haiguru kikutwoleka nti government ekusiima ebyo mukama Kabaleega yakozire. Olunaku olw'enkya obukama bwa Bunyoro lwe bugenda okujjukira emyaka 10 bukyanga omukama Kabaleega ava mu bulamu bwa nsinga emikolo gigenda kubeera buyanja mu Kibaale. Ismail Kasoha ne Ambrose Katoto be bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV. Nabino Agataliikonfuufu. Tuyina ebikozesebwa eby'omulembe eby'enjawulo ng'eby'amawoofiisi, eby'omumadiiro, ziddayiningi, eby'omu bisenge n'enyekindekeki. Tukyalire ku showroom yaffe eri ku Lubaga Road, Furniture House, Plot 1427. Okukuuma obutonde, ab'Entebbe Progressive SS bakunze ababeetoolodde okukuuma ennyanja. Jerry Khan. Jerry Khan. Hey, Master Blaster. Touch mwana. Banka ikani with maso. Bukedde olw'okunaali mu ebikulu bino by'otalina kusobwa. Ekitongole ky'erigize kya UNEP kifulumizza enteekateeka y'okuwandiisa abayizi ba P7, S4 ne S6 abanaakola ebyakamalirizo. Mulimu ebivuddeko poliisi okukwata omuyimbi alimpa yayimba olusuku lwa sementi okulaza engeri Donald Trump gy'asasebbudde omulamuzi nga yaakafuluma kkooti. Omuzadde alina omwezi wa P6 ne P7 bamuteereddemu weekly exercises ezimuyamba okutandika okweteekera ebigezo ebyakamalirizo. Ombuuzi yali President Idi Amin Dada tukulaze lwe yannyonnyola kyategeera mu Uganda okufuna obwetwaze mu by'emizannyo. Mulimu bye baalabudde Arsenal by'okwegwanyiza ekikopo kya Premier. So n'abawagizi ba Villa wano mu Uganda bali mu kucacyanca olwa ttiimu bwe bavuganya okuseera ne zikola amaliri. Yonna mu Bukedde olwokuna agula 10 zokka.
bukedde olw'okunaali mu ebikulu bino. Sindise lawyer Mark Kamanzi mukomera ku musango ogw'okwonoona ebigoma ebibalirirwamu obukadde 50 era nga bino ingwa kidiridde Kamanzi okukwatibwa poliisi okuva mu Kampala gy'abadde ali era ku bbalaza yaziddwayo eriizi gyagambibwa okuddiza emisango ng'eno gyagiddwa n'atwalibwa mu kkooti ekiruhura awera ennembe n'emisango gye. Omulamuzi akankwasa amusindise ku alimanda oluvannyuma lwa kkooti okugaana okusaba kwe okw'okweyimirirwa kubanga fayiro ye eri ku poliisi. Emisango gino kigambibwa nti yagize 25 omwezi ogwokusatu omwaka guno ng'alina abantu abalala 5 abatannaba kukwatibwa ne boonoona ebigoma bya Mutasingwa ku kyalo Karenge ekisangibwa mu parish y'Enyakahita mu gombola y'Enyakashashara mu disitulikiti y'Ekiruhura. Omwami bayita Kamanzi yajja n'amenya ekkubo lyaffe twayitira olw'okuba akozesa obuyinza bungi kati tukyalina bwe tuyitira agenda kukola emirimu gyaffe kandi omushijo gwe diroya neiba witu anatubonabonesa omukyalo. Okusinziira ku munnamateeka Kamanzi yayonoona ebigoma ebyali byaleetebwa okukola olutindo olugatta ekkubo Mutasingwa wayita okugenda mu kifo kye yagula Kamanzi. Kamanzi ya destroyinga property ya client waffe mukulu Mutasingwa Charles yagidestroyinga nti yali bridge kyekintu kyasobola okukozesa okulinnya ogenda ewuwe takyasobola kugendayo kubanga teriiwo era wetwogerera kati atululidde omulamuzi ne kkooti okusobola okumuyamba naye okubonereza oyo yakikola. Omusango guno guddamu okuwulirwa nga 11 omwezi guno era ng'omulamuzi lwasuubira okuwa ensala ye ku kusaba kwe okw'okweyimirirwa. Fatuma Nagudi yakusakidde ekkulire lino. Ate mu mboozi yaffe eya Green Schools Initiatives eya Vision Group n'ebitongole ebigikwasizaako mwe tunoonyeza amasomero agawagidde enkola ezikuuma obutonde bw'ensi nga bayigiriza abayizi abantebe Progressive SSN Nakyogo nabo balaze kye bakoze. Essomero lya Entebbe Progressive Secondary School lya gavumenti nga liriraanye omwalo gw'e Nakiwogo mu munisipali y'Entebbe era bw'osinziira wano olengera ennyanja Nalubaale n'ekisaawe ky'Ennyonyi Entebbe limaze emyaka egisoba mu 20 nga lisomesa abawala n'abalenzi era nga lirimu abasukka 3,000 wadde ng'essomero lino liri ku kasozi awali enjazi bagezezaako okulikuuma nga lya kiragala naddala nga bayita mu kusimba omuddo ebimuli n'emiti omuli n'egy'ebibala nga beeyambisa empapula za New Vision omuli emiko ejemboozi ezikwata ku kukuuma obutonde ezibaweebwa buli wiiki. Abasomesa bannyonnyola abayizi obulungi obuli mu kukuuma obutonde ate n'obulabe obuli mu kubutyoboola ng'okumansa kasasiro okutema emiti n'ebirala. Second paragraph, read that. It reads, every year we want to plant trees and by 2028 we don't want to buy wood fuel from outside. Emiramwa gino gyonna abayizi bagikubaganyaako ebirowoozo. Bano era beenyumiriza mu projekiti ya Green Schools Initiative gye bagambye nti ebayigiriza ebintu bingi bye baali tebamanyi mu kukuuma obutonde era nti beetegefu okubitwala mu maaso. For example, like in our place, we have a compound, but we wanted to design it. So what we did, we got plastic bottles and filled them with soil. And then we made like something like a fence. Engeri so nti tulinaanye ennyanja ebintu ebisuulibwa mu nnyanja byandikendezeddwako okugeza nga obuveera. I've learned as a person that there is need to greatly conserve the environment. Roland amanya nga yakwasaganya projekiti ya Green Schools ayogedde ku bintu by'ataddeko essira omuli okukozesa obuso obuva mu nte ze balunda ate okukola ng'ebikimusa. And these cows have helped us to provide manure that we are using in our gardens.
We also have banana plantation, and this banana plantation here, it is providing us with some fruits. Agamba olw'okuba baliraanye ennyanja abayizi bwe bafuna obudde bagenda ne basomesa abantu abagyetoolodde engeri y'okugikuumamu obulungi nga teyiiriddwamu bintu bigikyafuwaza saako okuyonja ebitundu bino. We normally visit the markets, the trading centers, and help them to clean and gather the wastes, most especially the plastics. Solome Kibuuka Namubiro amyuka akulira essomero linakkaatiriza obukulu obw'okusomesa abayizi okukuuma obutonde nga bakyali mu masomero. Kubanga New Vision etandikidde ku baana abato bagenda kukula n'ekintu kino nga bamanyi nti okusimba omuti kintu kikulu nnyo kuba tugenda gufunamu naye banaagutema eddungu lijja tukwata. Alina essuubi nti mu biseera eby'omu maaso ensi yakutereera olw'enteekateeka eno eya Green Schools Initiative. Bw'aba alidde ffene mu kifo ky'ozisula zonna ensigo waakiri aterekeko 2 asimba omuti. With time buli omu bw'asimbayo emiti 2 buli lwali ekiba anaasimba ensigo 2 emiti gijja kuba eggwanga yaffe ajja kuba likoze kirungi. Era enjiri tusaba eyongere okubona buli wamu. Adrian Bwani Kabale yakusakidde eggulire lino. Atenge bulambale okutuuka ku Pasika bannaddiini bawadde obubaka. Bano basabye abantu okwefumiitiriza ku bikolwa byabwe mu kiseera kino kitulimu ekyakalema. Omulabizi w'emikono Enosi Kito Kagoda alaze obunyamivu olw'ebikola ebitalibwa bakatonda ebyongedde mu ggwanga abyogedde mu ofiisi mu kibuga eky'emikono babadde obubaka obw'amazuukira. Mbayozaayoza nnyo abantu ba Katonda okutuuka ku mazuukira ga Mukama waffe agw'omwaka guno gano 2023 negayira ekisa kya Katonda Mukama azuukire wamu naffe. Asabye Pulezidenti Museveni okussa omukono ku tteeka erikugira obufumbo ekikulu kimu eriyisibwa Paalamenti omwezi oguwedde. Bannange tuwulira okulumwa ng'abakkiriza ng'ekkanisa olw'omuyaga gw'ebisiyaga ogulumbye eggwanga lyaffe ate ne gujjira mu biro bino eby'obwavu. Bw'atabudde n'abakristaayo okutandika okwesa ettaka ly'ekkanisa nga basaako pulojekiti ez'enjawulo okulitaasa obabbi. Kakati nkubiriza abakristaayo ate nno kino kigenda eri eggwanga lyonna kubanga obubbi bw'ettaka kakati bufuuse bukizibu nnyo naddala ku ttaka ly'ekkanisa. Ettaka tulikolereko bannaaye. Ase n'abafumbo okumya ebikolwa ebivaako obutabanguko mu maka. Omuntu yenna alowooza nti asobola okubeerawo ku lulwe kuba kwerimba. Mu Kristo yekka bannange ye Katonda tusobola okubeerera abalamu era tusobola okutambulira n'okubaako kye tukola. Ye Father Dennis Kityo nga yavunaanyizibwa ku nsonga z'abavubuka mu ssekkulu lya Kampala asabye bannamawulire okuwala omusogo okulya enguzi nga bakola omulimu gwabwe. Kubanga nga bannamawulire naffe olumu twefuula Bayuda ne twebuuza nti munampa mmeka nze mwabye. Ekigambo ekyo munampa mmeka nze mwabye kikuleetera obutawa message ntuufu erina kuweebwayo. Kyenvudde laba nga mbasabira mwe bannamawulire. Ategeeza nti kino bannakyewala eggwanga lijja kusobola ogenda mu maaso. Abyogedde n'emisa y'abakozi ba Vision Group yakomekkereza ekisiibo. Ono abimidde abakozi abalwanyisa bannabe ku mirimu olw'okweyagaliza ebifo. Abasabidde abakrisitu bonna okwekuba mu tooki nga tweteekera Pasika. Kyovudde olaba tusaba buli muntu waali okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu Kristo kumusensere kumutulemu ate bwe kunaatuulamu bannamawulire ensi Uganda egenda kunyuma. Omisa etabiddwa mu Saakristo Uganda era ng'amyuka akulira Vision Group yavezina nabo Saakristo Vision Group Michael Mukasa Sebo wasimye faza yiga oliyetanda gy'abasibiridde. Twebazaneekeza ino okutwalira awamu okuba nti yatuwa omukisa okufuna okola efaanana bweti. Mu ngeri minisita wa Kampala Jatimisi Kabanda alabudde abantu abagenda mu nnaku enkulu okubeera abeegendereza nga basanyuka. Tume bulungi kubanga tugenda mu nnaku enkulu baleme kukola fujjo baleme kunywa nnyo kwerabira ate biri ku nsi naye nga mbasaba kuuma obuntu bulamu eri bannaabwe. Abyogedde ku mukulu gwagabidde ebintu bya Pasika saako n'ababali mu kisibu ng'omukulu gubadde ku Nakivubu Primary School. Asabye abantu naddala ab'omu Kampala bulijjo okujjukira nkuddiza ku batalina. Abantu bagenda kulya Easter naye tebangi bagenda kulya Easter. N'olwekyo nsaba alina kyasobola okutwongerako abagagga abaliyo mwenna abandaba ekituwe tukiwa abantu. Abafunye ebintu bino basabye abala okubakwasizaako. Omusajja Mukristo naye ajja tyakugaba okubirungi. Jatimisa nsaba Mungu amugaziirize amuwe ebirungi amuwe n'ejjana ya Rabbi. Amina.
naye omulanga gwange gugenda gyali era okumugamba nti abantu basuubira obwetaavu bwe tulina busukka mu ekyo kye tuli. Today is a good day to draw up a new plan. So start something. Make your move and get in your groove. Do it for the gram. Do it for the culture. Be loud. Be extra. Be a thinker. A light eater. A Tusker light drinker. Start something. Turn on your lights. Tusker lights. Wondered why Roycom Tuesday mix makes the most delicious stew? I sourced 16 natural ingredients from across the country. Amazing! The search for the perfect mchuzi mix is off. Get more for less on Star Times this Easter season. Cartoon channel for best children entertainment. New global series. Local drama on Makula TV and football all around the world. Simply make weekly or monthly subscription and enjoy upgrade to the next bouquet. For classic or super bouquet customers, subscribe for a month and enjoy 5 days extra. Family time with Star Times. Star Times is regulated by UCC. Wetabiddwe muwende jiruwagulu ate nga kikutwalira obudde buwanvu okusindika ssente olw'enkola ey'akasoobo. Airtel Money weeri okutaasa ebizibu ng'ebyo. Era tusaze miwendo gyaffe paka ku ground. Kati okusindika ssente okuva ku Airtel okudda ku mikutu emirala wano mu Uganda, mu East Africa ko n'amawanga amalala kuli ku miwendo egisoboka. Weesige Airtel Money okukutuusiza ssente zo wonna w'oba oyagadde okuziweereza. Nyiga *885# okutandika. Kyusa odde ku nkola ya Airtel Money leero. Airtel Money nyangu yesigika tekugirwa nsalo. Pilsner Lager toasts to the bold people taking charge of their place in life. To us who understand how far we have come. And to us who appreciate where we are. Hey, mpayo kayongeza nawe. They recognize progress as an achievement. But we also know the journey has barely begun. That's why we're here. That means we either find a way or make a way. They never back down. We step up to every challenge and reach for more glory. Your time is now. Reach for more out of life and celebrate every win with a cold bottle of Pilsner. Pilsner Lager. Stand tall, stride on. Miaka 10 mukuwagira byabulamu mu Uganda. Omwaka guno emisinda gy'amazaalibwa ga Kabaka giweze emyaka 10 nga 16 ogwokuna 2023 ku Sande mu Lubiri Mengo ku ssaawa mwezi okumakya tudduke nga tujjaguza olugendo lwaffe wamu n'olutalo olw'okumalawo mukenenya nga tetunnatuuka mu 2023 ku sirinja emitwalo 2 zokka. Gula kiti yo okuva mu maduuka ga Airtel ku Beni Kiwanuka, Tomani Center ne New Park oba ku office za Majestic Brands e Bulange Mengo. Osobola n'okusasula ng'okozesa Airtel Money. Nyiga *855# asasulira ku Airtel Money. Kiti zammwe mujja kuzikimeri ku dduuka lya Airtel ewampeewo ewagiddwa UNAIDS, CBS FM, Bukedde Olupapula, Majestic Brands ne Airtel, the smartphone network. Babali munnaffe okubango kyatambula naffe emisulu kyaffe kino oba oli ekisembe ky'amawulire. Agataliikonfuufu abasawo b'ekinnansi bagenze ku kyalo Bulwadda Egomba ne babuulira abantu akabi akali mu kutwalira amateeka mu ngalo nga baliko gwe bateebereza okwenyigira mu bikolwa eby'obumenyi bw'amateeka. Bano era basabye okuloopa ensonga ezefaanyiriza ku ezo ezityoboola emirimu gyabwe eri abakulu mu poliisi.
abasawo b'ekinnansi babitaddemu engato okugenda ku kyalo olwadde Gombo okubawulira kabi ak'okutwalira amateeka mu ngalo olwo balumiriza okwenyigira mu bikulu ebyakalogo kalenzi bakulemedwa mu pulezidenti w'ekibiina kya Traditional Healers and Herbalist Association Kimbalumira Mayengo mu kusomesa nga tubannyonnyola abantu abo baagale nnyo ebyobuwangwa n'ennono ate baagale abasawo b'ekinnansi baleme kusaddaaka baana baffe baagale nnyo abaana abo baza Bisalongo lumu agambye nti bakoze butawera okulaba nga bagoba abafere mu kitundu kyabwe twabagoba abo abaali bazze ku bantu baffe ab'omuluka guno n'abaavanga mu miruka emirala kuba mu madisitulikiti amalala ne bajja ne batandika okubbiramu abeetali mu nsinkano eno okuliramula nakiti bategeeza nti bawadde amaanyi okwongera okutegeera nti omulimu gwa gavumenti yagwezaawo mbadde munoonyiwe ow'akalulu era kati neyongeddemu ate amaanyi ate nemba mugumu kubanga luli mbadde njogera ntya nga aba muvumenti tebatwetaagira ddala nga ntya naye ate neyongedde amaanyi olwamukulu lumira mayongo lwaze navuga nti muvumenti ekole ki ebeewo Semanda Midungo nesinta abasawo b'ekinnansi mu Kampala alabudde akabi akali mu kutwalira amateeka mu ngalo nga ye Katende asuubiza okwasizaako bamulerwa tubeere n'omukusa ogwagaliza omulala okukulaakulana ojja kubeera n'omukyala ng'ali lubuto ate ekyanga tolina gwoyinza kukonkoza kuvuga nti twalira mukyala wange mu ddwaliro kubanga oli ayagula mmotoka wamuwalana twagala tujja twetereze ku disitulikiti tukwatagane bakaiki ofisa bategere nti bamulirwa gye bali twagala pulezidenti waffe Yoweri Kaguta Museveni adde ku maini era tumwagala kyali ku maini tumuteekeko ng'akomawo n'amaanyi amayitirivu Ronald Kakoza yakusakidde Gullen ku Lwabukere TV ale mukadde kano sabukkirize tugendeko mu nsiike y'ebyemizannyo Lubulwa Loria n'ekiro kyaffe ky'ebyemizannyo Agataliikonfuufu wano ku Bukedde TV1 mu mpaka za Africa ez'omupiira ez'okusunsulamu Uganda lyerimu ku mawanga 18 agakyaliza ku bugenyi nga kino kiva ku bbula lya bisaawe olunaku olwaleero tutunuulidde ekisaawe ky'enakyubo wekituuse yalikuwa kama hivi kwa maana 0-0 ebbula ly'ebisaawe mu Africa kye kimu ku bikusa enkulaakulana y'ebyemizannyo nga mpaka za Africa ez'okusunsulamu amawanga 10 vubo ekizimbe omugagga Hamis Kigundu owa Ham Enterprises bw'okituukamu buli ky'olaba kikuwa essuubi nti eggwanga lyakubeera n'ekisaawe eky'omulembe era osanga abakozi ab'enjawulo nga bakola emirimu egy'enjawulo omulimu okuteekateeka obutebe obugenda okutoolwamu ebifo ebirala omuli ne kaabuyonjo nabyo batandise dde okuyooyootebwa okwetoola ekisaawe ng'obusengo bwambalirwamu omuli obw'abazannyi baddiifiri n'abalenzi n'abawala abayamba okuweereza emipiira nabo bwatandise okuyooyootebwa olw'okuba nakivubo waali lutobazi enfulejje egy'omulembe eginaatambuza amazzi mu budde obw'enkuba gikoleddwa nga n'ekifo awakyangirwa akapiira kitandise okukolebwako okukyongerako waggulu nga tebanaakuteekako kiwempe ekizungu kyakutuuza abantu abasukka emitwalo 3 mu mitendera egy'enjawulo omuli ordinary VIP executive ne executive boxes nga kiriko cinema halls 2 ebisulo gym ey'omulembe n'ebisaawe by'emizannyo emirala ate ng'eyo tuviddeyo mu Star Times Uganda Premier League olunaku olwaleero emipiira esajja egizanyiddwa ku bisaawe by'enjawulo nga URFC yokka yefunye obuwanguzi ku Wakiso Giants ku goolo zibadde 2-1 KCC FC egudde maliri ne banyinimu aba Black Spark ku goolo 1-1 ate nga ne Vipers egudde maliri ne banyinimu aba Maroons ku goolo 2-2 omutendesi wa Maroons ayogedde ku mupiira gwe ne Vipers ekisookera ddala tebavudde ku mulamwa abasigadde balumba wadde badde batukulembedde golo 2-1 naye basigadde banyiga balumbya ddala paka tufunye equalizer omutindo gwo gubadde mulungi okuva second round otunya gemu za 29 ng'eyo tuvuddeyo olunaku olwo ttiimu y'eggwanga ey'omuzannyo gwa Scrabble esiibuddwa mu butongole okugenda e Kenya okwetaba mu mpaka eziriyo omukolo ogusibula ttiimu y'eggwanga y'omuzannyo gwa Scrabble ya Uganda Scrabble Cranes okwolekera eggwanga lya Kenya okwetaba mpaka za East Central and Southern Africa Scrabble Championships gubadde ku kitebe ky'akakiiko ka NCS e Lugogo omukolo gukoleddwa amyuka omuwandiisi w'akakiiko kano David Katende abazannyi bali 24 nga kuliko abasajja 2 n'abakazi 4 ng'empaka za kutandika ku Lwokutaano lwa wiiki eno zikomekerezebwe ku Sande. Ntwe emingi gibeera n'emikisa egy'enjawulo
kanafuka this time twakyogerako n'abatukulembera abakulu b'emizannyo National Council of Sports ne bakkiriza okutwongera ssente. In fact tusobole okutwala namba ennene then kibayita olwekwaso ng'abanyankole kibe nga tekisobola kukola kujja. Naye ku mulundi guno tulowooza nti ku buwagizi bwe tugiwadde ejja kusobola okukwata ekifo ekisooka. Gavumenti ku lwayo yasobodde okuyamba ttiimu eno mu buli kyetaago kyayo kyonna. Tubadde nga tusoma ne tweteekateeka ne tumiitinga nga we tupracticinga kati suubira nti tekijja kubanga tujja kujja nga tuli bawanguzi. Amawanga 7 okuli ne Uganda yegagenda okuvuganya mu mpaka zino ng'amalala kuliko Kenya, Tanzania, Liberia, South Africa, Zambia ne Nigeria nga Kenya bye balina ez'omwaka oguwedde. Ate jo emizannyo gya Umea Solidarity Games nga gino gyetabwamu amasomero agali ku musingi gw'obusiraamu gitongozeddwa mu butongole olunaku olwaleero era nga gigenda kuba gitandika ku Lwokutaano ku Good Friday, gija kuba gikomekezebwa ku Easter Monday nga gigenda kubeera ku ssomero lya Kawanda SS. Umea and everyone here, I wish timu zaffe zituuka nkya. Abaana baffe bajja okwolesa ebitone, bajja okukola emikwano, bajja okunyumirwa. Amasomero gajja okulaga eryanyi. Manyi tulina omuzinzi munene nnyo mu by'emizannyo mu ggwanga lino n'Afrika n'ensi yonna, kubanga amatiimu gaffe agamu gawangudde emizannyo gitegekeddwa ku mutindo gw'ensi yonna. Kuba omulanga abantu bajje bangi balabe abaana baffe bwe beetaba mu mizannyo. Akitwidde musike by'emizannyo ky'olunaku olwaleero akumata kumira mpera musule bulungi.